Waliwo kye tuyita entembo. Mu lulimi lw'ebitooke luno lwe lusuku oluto. Entembo lubeera lusuku oluto, kakati bw'osimba ebitooke ne bitandika okukwata, awo we bitandikira okukwata awo olusuku olwo tulutuuma entembo. Luno lwe lwavaako olugero olugamba nti agatawulira mukama waago gabikka entembo. Entembo eyali eyogerwako mu lugero olwo bategeeza lusuku luto. Omukazi oba omuddu awaka nga tawulira mukama we, obusungu bwayinzanga okumukwata n'akwata akambe oba akaso n'amuggyako okutu n'akunyugunya mu lusuku olwo, kubanga lwe lwabanga luliraanye Abaganda ensuku zaabwe, ng'oggyeeko ezaasiimwanga ku bibira ne ku bitoogo, kuba ezo nazo zirina amannya gaazo ag'enjawulo. Amannya ago nagawandiikako mu kitabo Olulasangeye. Naye ensuku ezo ng'oziggyeko ezisimbwa ebbali w'amaka, waliwo ezaabeeranga okumpi n'amaka, ensuku ezeegolodde obulungi nga kwegamba wamma ziriraanye maka na kitokolo. Ensuku ezo zaabeeranga kumpi kubanga zaabangamu ebintu, baazirimirangamu ebintu ebirala. Wayinzanga okusangamu ebiryo by'ensujju, emiboga, emitinga, emigavu ate nga nagyo bagyagala, emyoloola nga ate nagyo bagyagala kuba givaako eddagala, amayirikiti nga ng'ogeddeko n'ebirala byasimbwangamu. Olaba essaazaala kabeera akatooke akatono, era omuntu bw'abanga otonaatona oba ng'ogabagaba n'obako gw'owa akatooke ako n'atakasiima n'agamba nti n'olyoka ompa kasa olaba essaazaala akatooke gasiwa lwe lukolokombo olutataddeeko wadde oba bwali mululabyeko n'otambula mu lusuku n'osanga olukolokombo olutataddeeko, olwo luyitibwa gasiwa. Bwe twogera ku nnammere mu lusuku tuba tutegeeza empumbu ekolokotebwa ku kigogo, eyo gye bateeka awo we bayunze ettooke. Ekitooke bwe kisimbibwa kisooka kuleeta mubumbu, luba lulagala nga terunnaba kweyanjuluza, naye bwe lweyanjuluza olulagala olusooka luyitibwa olugemo. Kati ebitooke nga byakasimbibwa bitandika okukwata. Ekikolwa ky'ebitooke okukwata bakiyita kukubaakuba, nti bikubyekubye ne bigenda nga biteekako endagala ezo. Ate ebyasimbibwa ne bitandika okuzaala. Bwe bitandika okuzaala tugamba nti bikkulira. Ebitooke bikkulira oba bikkulidde, kwe kuzaala kwabyo. Edda kansooke njogere ku kigambo ennyo. Kyekyandibadde ng'ekimuli ky'ettooke ekyo ekivaamu empumuupu n'evaamu ebiwagu ebifuukira ddala enkota y'ettooke. Bategete era mu nsuku ezirimu ennyo abaana baazannyirangamu nnyo, ng'omu bw'asooka okulaba ennyo ng'agamba munne nkutunze, n'omulala n'atambula bw'azuula endala n'amugamba nkwenunudde. Emizannyo ng'egyo tegikyalabika. Ekikolwa ky'ettooke okukula tukiyita kusiba, liba lisiba. Naye ekikolwa eky'okukungula ettooke tukiyita kuyunja, nti agenze kuyunja mu lusuku. Ate omuntu agenda okuyunja ettooke, naddala mmwe abakyala, omukyala ng'onooyunja ettooke osooka okukola akalombolombo akakulu ke tuyita okugula ettooke. Okugula ettooke kalombolombo kakulu nnyo wano mu Buganda. Oleme kulabika ng'omubbi ate mu lusuku olulwo.
era onoobuuza ti ate mu lusuku olwange ettooke ndigula ntya ate mu lusuku olwange ngula ntya ettooke. Kino kikolebwa bwe kiti okuula obuddoddo okwetooloola ekitooke ekyo, awo oba oliguze.